mbeereri etya? Simbi nnyo sinu. Eri 50-50. Twasembayo okulaba nga ogenze ettaka ebifaananyi nga bitambula ne tusuubira ogenze ku transplant. Ki ekyatuukawo nayogera tebakitegeera ekyatuukawo? Ekyatuukawo natuukawo ne baddamu ne bankebera buto. Mba nnyonoonya n'ensigo y'omuntu amuyambye okumpa. Tekirina makulu nakiryawo. Ne baŋŋamba so nga ate nsobola okubeerawo. Andi ku dialysis. Dialysis gye mbadde nga nkola. Era ze gye nzizza okukola. So kati ne mmanya nti ne kiteeka mu bwongo. Nti ne that's my new normal. Nina okumanya ndobeera n'ekyo. Bwe bulamu bwe ngenda obeera. Nina kubeeranga ku byuma. Tegeza suubi lya ssajja lyoli bulijjo. Baŋŋamba sikirowooza maama. Tugenda okuddamu okulaba. Wabula bwe bamwe naliyo bazuula ng'omutima ate nagwo mulwadde nnyo nnyo. Nga gutuuse ne ku ssaawa ey'okuteekamu akanda. Battery. Naye ne bampa eddagala kirungi lyali likoze bulungi. Era ndiko era bagenda sigala nga bo bantreatinga bo bennyini. Kati bampa eddagala amezi esatu ery'omutima ddamu. Liba ligenda kuvaawo bagambe bampeereze. So we need to do those things to be in good. Make a team of good. Take a good job. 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 Ngatulaba spice baze bakusondera ba miki wine baze basondera Uganda bagenda okulaba era of course amuje wa muradda kan tulira ko bakutya ko tibasoba ya gute daga tunda bana Uganda era bagenda okulaba nga ka video katambula nga bagamba Evelyn ali blocked ekitaki. I'm going to go to the church. I'm going to go to the government. I'm going to go to the house.
Check out.